omukulembeze wa disitulikiti y'e Kayunga ng'abantu mukaaga be bakakasiddwa okuvuganya ku kifo kino. Duly nominated as a candidate to contest for election. Olwaleero abakulu mu kakiiko kano basinkanye abasunsuddwa bonna ne kabawa ebiragiro bye balina okugoberera wakati mu kunoonya akalulu. Oluvannyuma lw'ensisinkano eno, abakulu mu kibiina kya NRM nga bali wamu n'eyabakwatidde bendera Andrew Muwonge, okunoonya akalulu bakutandise n'abakulembeze b'ekibiina kino okuviira ddala ku mutendera ogw'ebyalo. Ensisinkano gye babaddemu n'amyuka ssentebe w'ekibiina kya NRM mu ggwanga, Alhaji Moses Kigongo, bamubuulidde abantu abasibye entalo mu kitundu kino ekiviiriddeko n'ekibiina okukola obubi mu kulonda kuno. Omubaka omukyalo wa disitulikiti y'e Kayunga, Aida Nantaba, yagaana okuwagira Muwonge yeesimbyewo ku kaadi y'ekibiina kya NRM, nawagira Nyanzi Majidwe yeesimbyewo ku bwannamunigina. Kino bassentebe bagamba kyongera okuleeta enjawukana mu bannakibiina. Omuntu eyekyaye bw'abanga oba omukyalo omulungi ayinza okugamba ne bwendiwasa omuzibe naye onaakoleki, naye nga muzibe awasa kale okabuye. Abantu abatabudde Kayunga NRM nga bagyogerako ebibi, muyimirire nga aba NRM mubayimirize batuuleko ebbali. Haji Kigongo bano abasabye basooke bateeka enjawukana ze balina ku bbali, amaanyi bagateeke mu kunoonya akalulu ka munna NRM okulaba ng'awangula ekifo kino. Wabula abasuubizza nti agenda kukola ekisoboka kyonna okulaba ng'entalo eziri mu Kayunga ziggwawo. Mpulira buwulizi abantu beeno babagabana, oyo wagundi yakugjewa, ba leaders babagabane bugabanye nti oyo wagundi, oyo wagundi. Kasita bakulonda, you a leader, kakati lead the people with the examples. Ye Andrew Muwonge akwatidde NRM bendera okuvuganya ku kifo kino ategeezezza nga bannakayunga bwe bamaze ebbanga lyonna nga bali mu ntalo, wabula ne yeebaza ab'ekitebe kya NRM okubeera nga basobodde okuvaayo ne beenyigira mu nsonga zino, era alina essuubi nti essaawa yonna NRM yanditerera mu Kayunga. Kati chairman wa LC1, buli wonaabeera eno nga oli wa NRM otudde ku kyalo, Pulezidenti Museveni newanaaweereza ekintu, waliwo ekigenda okuwagamira ku disitulikiti, kubanga ali ku disitulikiti si ki si wuwo. Ku luli mwali mulonda, temwamanya ani anaatwala obwa pulezidenti oba oli awo, yensonga lwaki omuyaga gwaliwo ne guwuuba. Olunaku lw'enkya kampeyini lwe zitandika mu butongole ng'abawandiisiddwa okuvuganya ku kifo kino bali mukaaga, okuli munna NRM Andrew Muwonge, munna NUP Harriet Nakwedde, owa DP Anthony Wadimba, n'abeesimbyewo ku bwannamunigina okuli Jamiru Fefe Kaserubogo, Majidu Nyanzi n'abalala. Zubairi Luwalira, BBS Terefayina, ageesigika. Obuwanguzi tebalootako bulooti, babukole.